Ezo tipsi ntono zesobo dobawa ko ze zinfude spice dana. Empisa kirimu ebintu bingi nnyo. Okuwe kitibwa abantu abakuli around, abantu abakuyamba ko okufuuka ekyoyagala okubeera. Nze buli fani wange muwe ekitiibwa, ne waba mwana muto, ne waba muntu mukulu muwe ekitiibwa. Era nekirala baganda bange bazadde baffe tubawe ekitiibwa. Nga bwe ngambye nti ekitiibwa kinene nnyo, buli muntu akuli around, buli omu omwetaaga mu nsi muno, si bwe kiri. Oba afaanana atya oba atya tososola muntu yenna. Buli muntu alina omugaso era buli muntu atwongerako ettoffaali mu bulamu bwaffe. Sigenda kwogera bingi kw'omukolo si gwange naye mwe balikumpa mukisa guno okwogerako n'abantu. Njagala bagamba nti one time ogenda kubeera ekyo ky'oli. Njogerako eri baganda bange bano abalina ebirooto. Ffenna tulina ebirooto nange kennyini ndi spice dana naye njagala encya nange nkole ki nsingeko wendi. Kye mba mumanya nti temuggwamu maanyi musigale nga mukola na maanyi every day and night. One time ogenda kubeera ky'oyagala okubeera. Naye bakyala bannange just kino kyaffe ng'abakyala kye njagala okubagamba nti music industry eno gye mulimu okuba nti oyagala kubeera ku TV ku radio nange kye ndimu eno special message eri abakyala bannange temwemalaamu mwewula kirekere Katonda mwebale nnyo mwebale eddala sigadde nze spice dana mwagala nnyo buli anjagala mwagala nnyo media houses mwenaabaddewo ku lw'abaana bano baganda bange mwebale nnyo kukola mukolo guno eno kyankabi nnyo tulina okweyamba we rise by lifting others. Mbadde nsaba kusaba ekimukimu kaseero fudde wano kanjo kannyonyoogera bane mundekeemu bintu bino mbikoleretemu mwebale nange njaga kubayo musi kisookaayo muggulu kyokoze nkyagala tumukubireko mu ngalo ez'amaanyi gomuzadde.